Toddayo, naye nga mu byonna teweerabira okusubscribinga, okulikinga, okucommentinga wamu n'okusharinga. Kakati bannange, nze mbuuza, etteeka eryayisiddwa gw'olowooza lyandikoze budde ki? Ye abaffe, bwe litandika okukola lirina kutandikira ku baliwa, abazimba dda oba abatannaba? Waliwo abali emabega mukyo ate bafunamu nnyo olw'okuddira ennyumba gy'otaazimba, gy'otaateekako ttaffaali, n'ogimenya. Mu butuufu oba oli mu musango kye bayita malicious damage. Kati olowooza embeera eyo oba etteeka eryo lye baayisizza, Pulezidenti Museveni lye yayisizza, yandikoze mu bbanga ki? Ate ligenda kukola. Museveni alinawo ennyumba wano wayagala okumenya, alinawo eyiye. Wakati gwokeera ku makya n'obonaabona, obonaabonera kukuula kapoloti, nosanga bamenyeyo ennyumba yo. Kati gwoba ogenda kuddawo, era nawe oba olina kudda mabega. Kituufu. Kakati gwolowooza etteeka eryo, kale nga bwe baalireese nti liyise, lyanditandise kukola mu bbanga ki? Ah, eryo etteeka basooke baliyimirize. Basooke balize ebbali. Eh. Ekintu ekyo baaliwadde abantu ebbanga bamala okweteekateeka, bamala okweteeka. Ate naawe kennyini nolaba omuntu ono musindikawa gyengenda omusindika, alinayo ki wano wemmujja? Nze ndaba era bongedde bubbi mu ggwanga, kubanga tojja ojja kubagoba mu Kampala wano bagende mu byalo. Mu byalo gye balaga tebalinayo entandikwa, tebalina, balina kukola ki? Kubba bubbi nakutta bantu. Embeera ey'okumenya amayumba g'abantu, naddala nga tebabalabudde, ekyo kyo kiwulikikira ddala bubi nnyo. Ekyokubiri, kyagala abantu ne babawaayo ku budde, naye ng'okujja obuzi n'omenya obumenya ennyumba y'omuntu nga tomugambye. Obadde ogamba zino ze nawulidde ze bagenda okumenya obumenya mbu nga teziri ku pulaani. Baatandise dda. Ekintu ekyo munnange ekyokusalawo obusaze, ennaku zino tebakyasalawo mu ngeri ya kisajja kikulu. Bukya buki lunaku lumu nga balagira bulagizi. Bannaye bakama baffe batulagira, balagira bulagizi, naye bakimanye nti naffe eno wansi gye tuli tetuli bulungi. Tuli bubi, batunyigiriza. Twagala Pulezidenti Museveni ayogere n'abantu abo batunyiga. Nze n'olwaleero mbadde n'abakyala ba city council nga batugoma mu myala, naye nga butuufu emyala girina kukolebwa city council, sinza omuntu owa bulijjo, naye nga batutulugunya, batulugunya ku kkubo ne bagoba ebimeeza ku kkubo, ate nga tulina sente za Pulezidenti Museveni ze baatuwa tusobole okukola. Kati ate amayumba gano ge bamenya? Amayumba ge bamenya nakyo kikolwa kibi nnyo, kuba ffenna tetwenkanankana, waliwo alina, waliwo atalina. Olowooza ekintu ekyo bandikitandise kikola mu bbanga ki? Bandiwadde abantu obudde, oba nga balina ne babawadde bye babalaga, ne balyoka bamenya amayumba gaabwe. Kibi nnyo, kitunyiga. Olowooza ekintu ekyo ekikolebwa kitwala eggwanga lyaffe, kitutwala? Eggwanga ligwira ddala, kuba kati omuntu newatunula gwakiteeka kyagala nakukwata kiso kumukoona, kumufumita. Obulabe buzze bungi, era ba city council batambule mpola eri abantu babi, balina ennaku, tebakyalya, tebakyakola. Nze ndowooza just gavumenti erina kwetereeza such that baleka abantu basobole okukola, kuba ndaba abantu bwe baba tebakola baba tewali kyamakulu, baba bagenda kuzza emisango, ekitegeera? Olowooza ekintu ekyo kye bakola kiba kigenda kuteekawo ensi yaffe oba eggwanga lyaffe lye tulimu? Anti kwekwo okwesanga nga abantu obuzzi bw'emisango kale bungi, kuba buli omu aba tali mu kukola, so nga we yalibadde ng'akola yalibadde asobola okufunayo 100 neyebeezaawo. Olowooza enkola eyo yanditandise mu bbanga ki? Omuntu bandisoose ne bamuwarninga oba? Nze ndowooza baalitaddewo n'ebifo twalibadde tukolera ng'abakolera ku kkubo, ne batugoba nga tumanyi gye batuteeka, okusinga okutugoba obugobi. Anyway, ne wagoba obugobi tomanyi wa gy'olaga. Anti tewalimenya ennyumba z'abantu nga tobategeezezzaako. Walibadde otwala akadde n'obatuuza n'obasomesa. Si kyekirungi ennyo nze mu myaka gye nnina wano okukiteekamu ebirowoozo by'okumenya. Va emabega ng'ozimba ekintu ng'abantu obategeezezza nti ensonga bweti ne bweti ne bweti kwe tusinziire ne tumenya, naye toyinza fubutuka eri n'omenya. Olowooza ekintu ekyo kyandiweereddwa abantu bbanga ki? Osobola oteekawo n'ogamba nti mu myezi nga 6 tugenda kusomesa abantu ku nkola eyo, bantu ne bategeera kye bagendamu. Olowooza etteeka eryo lyanditandikidde kukolera ku baani, abaazimba edda oba abagenda okuzimba obuzimba? Abaazimba edda, omanyi kati ebiseera bino bino ebyokusala obuntuntu obutititi bitandise biseera bino. Abantu ab'edda bo baalizimbanga kuyiika 5, 2, 3 mmeka bwe bityo, ne bajjajjaffe kwe baazimbanga. Naye kati bino ebiseera kw'otandikira, kuba bibaddewo ku kaseera kano k'omulembe guno. Ye enkola gye bakozeemu yandibadde ntuufu, naye gavumenti teteekerateekera bantu. Olowooza yandibateekeddeteekedde etya? Yandibadde esooka neeyisa ekirango nti amayumba gonna agatali ku pulaani, neetuuza enkiiko ku magombolola oba mu LC z'ebyalo, abantu ne batuula ne bamanya ddala nti wendi ndiwo mu bukyamu, ennyumba yange teri ku pulaani. Nze ekyo sirina kye nkyogerako olw'ensonga. Twalonda ababaka eno, twalonda gundi ono Madina, ano twalonda Madina ze Kawempe South, twalonda Madina Nsereko. Ekitegeeza bo be balina okulaba nti etteeka linyigiriza Bannayuganda, eba teribanyigiriza eyo ne balijjawo. Balema okuteesa ebitegeerekeka, badda mu bya kisirusiru ebyo ebitalina magezi. Olowooza embeera eyo eriwo etwalawo eggwanga? Eggwanga eriddiza ddala mabega nnyo nnyo nnyo. Ekisookera ddala fuuti 3 ku 2 baziganye tezikyagulwa. Ng'ate wano mu Uganda okunoonya akasente mu mbeera yonna akagula 5 ku 5 kiba kizibu. Naye ate 3 ku 2 osobola okukola ki? Ozifuna n'okagwa, kati babiganye. Kati kitera tugamba tudde mu byalo, ng'ate ne mu byalo leero etteeka lyonna litwala wonna. Kati olowooza etteeka eryo eryayisiddwa lyandikoze mu bbanga ki? Teryandikoze, bandirijjiddewo ddala ddala. Eggwanga lirina ebizibu bingi. Emyaka tukyalina newedyandikoze omwaka ogujja ne batagwira bugwizi bantu, kuba kati abantu essaawa eno ensi njavu, naye ate bo babagwiridde mu bwavu bwabwe. Kwegamba gavumenti enaayiza nnyo emirimu mingi, weemenya ab'omu Lubigi, weemenya bano amayumba agatali, kwegamba emirimu egikwataganyiza nga ate tegigusa. Tukopa nnyo, bano bakopa biva mu mawanga ag'ebweru, ffe tuwulira abatatuukayo ng'ate bivaayo abanaffe ababeerayo nti baba bagenda okumenya amayumba ago, babasasula, bamala kubasasula, bamala okubasasula ne balyoka bakola ki? Bamenya amayumba. Kubanga ennyumba eyo wagizimbisa ssente, ate wagizimba mu ggwanga nabo ate nga mwebali. Kaakati kyewuunyisa okulaba nga ennyumba bagimenya ng'ate wagula, wazimba n'omusolo, ebintu seminti, mabaati, gavumenti abijjako omusolo. Kati lwaki tebakugambirawo nti tozimbawo oluvannyuma ennyo n'olyoka ozimba? Etteeka eryo ye oba baani abalireeta, bo batuuleyo ne babeera eyo oba naye baali badde basooka ne bajjako wansi wano ku gulawundi ne balaba ne bamanya n'obuzibu omuntu bw'ayitamu okuyimirizaawo akayumba. Bannaye buli kimu kya ssente okuyimirizaawo ennyumba. Bakama baffe bwe baba batusalirawo waggulu eyo, bannaye babeemuuko n'omutima ogugamba nti bannange wansi awo wali watya, wansi tuli bubi nnyo baana. Bagamba balina bye bagamba ebitera okutabula abantu, naye ekigambo ttaka n'akayumba omuntu w'ateeka oluba olaba ekyokukola oluusi badde bagumiikirizza nti wano batugobyewo tetukolerawo, naye ekigambo wensula we neebasa abaana bange ekyo ndaba nga batabudde, bagenda kutabula embeera n'omunafu yeegaganula, sikulimba. Obawa magezi ki abali mu mbeera eyo abakola ekintu ekyo? Nabo bennyini basooke batulageko bo ewaabwe gye babeera, ye nnyumba gy'asulamu ye eri ku mutindo ki, tusooke nabo basooke batulage gye bava. In fact naye nkubulire bamenya amayumba nga bataddeko ne masiki, ng'oluusi na kinneiba kyo kimanyi kibeera eri mu nkere nga yamala kuyiwa ttaka okuteekako ennyumba ye, okitegeera. Bannaye bennyini be baba basooka okubeera ekyokulabirako, basooke batuyise ewaabwe tulabire ku bo, tukole nga bo. Gavumenti yo nga y'erina okunyigiriza omuntu wa wansi, kuba omuntu wa wansi bagamba mugoba Kampala. Gw'olowooza ekintu ekyo kitwalawo eggwanga lyaffe? Ndowooza kutuzza wansi, kutugoba baavu, kugenda tulime nga omuceere ng'ogwo, bo bajje balye nga buli. Kaakati olowooza ekintu ekyo bandikikoledde mu bbanga ki singa etteeka baba baliyisizza? Baali badde abantu basooka ne bakugamba, kiringanga omuntu banagala ku makya ne bakumenya bumenya nga weebase. Singa bagamba ne weetegeko banoofuna alina obusobozi okubeerawo awo gwe wooli nga gwe tosobola kuteekawo kye bakola ki. Kye baagala. So singa basooka tutegeezaako ffe nga ffe abantu nga ffe nenjiyo ekyokukola oba nengenda mu kyalo nengula akapoloti. Embeera mu butuufu embeera gye tuliko etuyisa bubi nnyo kubanga kati bagamba nti omuntu owa wansi bw'aba tasobola kuzimba ku kayumba k'abadde alimu akaveemu agende mu kyalo, bw'aba tasobola kuzimba atundewo. Mu butuufu ekyo ekintu kituyisa bubi nnyo, kitunyigiriza ng'abantu ba wansi. Gw'olowooza embeera eyo etwalawo eggwanga lyaffe? Embeera embeera kusinziira nga bwe ndaba tegenda twala ggwanga lyaffe mu maaso. Olowooza embeera eyo gye baataddewo oba etteeka eryo eryayisiddwa olowooza lyandikoze mu bbanga ki? Etteeka baaligize balindamu, Baaligize balindamu kubanga omuntu wa wansi tukyali mu ddukadduka kwetereeza ne wetukolera nawo wafunda, abalala babagobye ku nguudo, abaana tebasoma.